Ona kurailonge na banga intani kano mchala o mtoto mfu. Elango no mchala yekolele linya kushesho media platforms zona okugezanga Facebook, Twitter, Instagram, TikTok wa mne walala. O mchala ono aiti wa Zari Asan, obo inzo kumiita Boss Lady. Zari Asan itakumye kukumanyiki wako kawa bila kutadeno kunyirira o mchala ono anyirireza no mwe waka matana oganywa. Zari avide ku Instagram page ye na nyonyo la abantu nti yetagenda kubanga asalira o batamanibe kubani gwebalina okudatinga ne kubani webata ina kudatinga. Wabula agambe nti asobola okubawa amagezi nga mama. Boss Lady ya video na yogela bino oluvanyuma lw'okuba nga abakyala bakula abali single. Bagala asobola banga abakonektinga eri mutabaniwe omukulu ayitibwa Pinto. Era atugambe nti ye akozeza abalenzi abalungi atera nga balina n'empisa. So alindirira lunaku lwalifuuka nnyazaala era agambe nti agenda kubeera nnyazaala omulungi. Omukyala ono Zari ayina abaana batano nga abasatu ba Ivan Samwanga era ng'ono omugenzi wetwogere lakati, helanga nababili ba Diamond Platinum. Helango mwami ono ava mguanga lia Tanzania. Mkwale ngeleyo na mawalide gafe o malalamba lete de aweka band. Helanga vanubai reasons akayumba kawe akasoke de dala. Bandi eno ekubila dala bulonji live music ana eno wilango bula mbuko mieo. Haba kubila kumikolo awamnebu events obwenja ulo. Bandi eno yagenda mu studio elani babilanga ava recording akayumba kawe akasoke de dala. Elansu vila akayumba kano kagenda kuba nyumira nyo kubanga batademo ebirungo bingi nyo. Akayimba kawe kawandikidwa era ne kafulumizibwa abeka bande bebano benyini. Era bana abayimbi bagasemu nebivuga ebyenjawulo. Akayimba kano kagenda bakatabu kubanga buli omu yasobodde okola kyawulira nti kyasobola. So munnange gwe ali eyo akayimba kano kalindirire kagenda kunyumira bulungi. Era nga akayimba kano buli muntu ajja kubanga aketago kawulira mbiseera bye ebyeddembe. Video yawe nungi nyo kubanga mulimu bu crazy moves awamu ne dance styles obwenjawulo. Era nga bandi eno erimu abantu batano okuli Kevin Sekasi, Alan Okea, Seulime Michael, Luwama James ne Travel Muhumuza. Ate maulide gafe amalala nkuletedde ko jawa alimpa era ngono yayanukudde Asani Nduga okuyita mukayimba. Era nga obugambo bumu wadde mukayimba wadde bugamba webuti omuntu bw'omuyamba n'omulangira obanga atamuwadde buyambi. Akayimba kano jabanga okawuliriza bulungi n'ekigambibwa kubanga kojawa alimpa ya papi kubanga kayimba tiyasobodde kasengeka bulungi. N'ekirowoozo okuba nti yayagadde okukozesa advantage eno okubanga naye amanyikibwa mu bantu kubanga abambi musajja watwaze ng'ayimba naye ng'obuyimba bwe tebuvaayo. Ate nga kayimba ka Asani Nduga akabantu tebayambika akakoledde ddala bulungi engeri music wakadongo kamujabadde nga ali so down. So akayimba kano kasese attention y'abantu. Asani Nduga atunyonyodde n'atugamba nti akayimba kano kaliyo ne kayina ng'ebigambo bitaano. Naye oluvannyuma lwa scenario ya alimpawe yatuukawo ayafuna ebigambo byasobola okubanga ayongera mu kayimba kano ne kasobola okubanga kaggwa. Ate nga ye alimpa Ronald kyeyakola eky'okulumba abantu omwali kasuku wamu n'Enduga Asani kyali kibi nnyo ddala kubanga Asani Nduga ye muntu eyamuyamba naye n'asinzirira ku kitanda oluvannyuma lw'afuna accident n'amenyeka. N'atandika okumwogerako ebintu bingi nti byabba ssente ze ze bamubanga amulabirira bintu byali bingi nnyo. Kati so n'abantu abali budde ne basasira alimpa tebakyakisobola era alimpa ne wakola ekivulo kati abantu babeera batini nnyo abayinza okujja ne bamuwagira. Abaye nga tukyali awo ate n'abantu bawanda muliro DJ Nimrod wamu ne Eddy Sendy era ng'ono journalist abeewerekeza bisongovu. Era nga Sendy yagambye Nimrod nti tagenda kubanga akulaakulanya wadde okweyongerako mu bulamu bwe. Ebigambo bino tebyasanyusiza DJ Nimrod era ng'ebigambo byabadde bingingi esisobola bbanga mbikumalirayo. Ye DJ Nimrod olutalo luno lwava ku scenario eyali ya Gravity omutujja okuvaayo ne yewana nti yasinga bla bla nti era abantu abakulu abana abaludde mu music balina obbanga badde bali bo basobola obbanga batakinga over music industry. Statement eno yanyiza bangi era nga DJ Nimrod yali ku ludda lwa Gravity omutujju ate nga omwami Eddy Sendy yali ku ludda lwa bano abayimbi abakulu abakadde. Era olutalo we lwava ne batandikira okwesindikira ebisongovu. DJ Nimrod yagambye Sendy nti engeri gy'awagira abakadde ba
banne nabato ayino kubanga abawagira kubanga abato balina ebintu bye bakivinze atenga abakulu byabalema era yayongedde nanyonyola nagamba nti balegend babawera ddala ekitiibwa wabula nabo balina okuwa abato ekitiibwa atera wano sendi yayongedde namwanukula namugamba nti engeri gyali omuto ebyabakulu asobola obeera nga abivaamu nayongera natugamba nti yewuunya abantu nti asobola osanga abantu ne bamugamba nti gye baleko Uncle Sandy naye ng'omuntu amugamba nti gye baleko abali mu age bracket yemu nasigala nga yewuunya. Nimrod agambye Sandy nti yeetaaga okuwummulamu kubanga abadde ku radio kumala emyaka 4 nti era ekintu ky'okumwata akingira ku radio kyabadde kibi nnyo ddala era nti omwami Sandy yamazeemu Nimrod amaanyi oluvannyuma okwogerayo na byayogedde ku radio ate ng'ekyo nga ye omuntu omukulu yali takimusuubirizaamu. Silo nga nkyali mu kibozibozi kyaffe nkuleetedde mwana mulenzi Palaso era ng'ono yamaze dda okubanga atuyiwamu akayimba akapya bakayita begabega era nga kano akayimba bakalungi nnyo ddala kalimu abaana banyenya ebiwato era gw'obanga oli eyo ng'onyumirwa okubanga onyenya ku kiwato mwana mulenzi Palaso yamaze okubanga abasulamu akayimba ako era bwe babanga bakurikoganizinga omuyimbi ayimbye obulungi omwaka guno mwana mulenzi Palaso agwanibwa okubanga ennamba emu kubanga erinnya lye alikoleredde ery'okubeera star yavuddeyo n'abeera nga atutegeeza nti mwe ababa bookinga mulina okukimanya nti kati ssente zeeyongeddeko ddala kubanga nabo ebintu bye bafulumye mutindo quality enyimba za Palaso obo zirabye muganda wange oziraba nawe n'onyumirwa n'okkiriza nti mwana mulenzi ebintu byakola bya kabi era nga ssente zeeyongereddeko ddala okuva ku miliyoni 10 okudda ku miliyoni 15 paka ku miliyoni 2 era gw'obanga oyagala okubanga omuyita esuubira ssente ezo era wano Palaso yakwetingidde obugambo bwadde bugamba nti we no longer charging 10 million we are now charging 15 to 20 10 million for a performance. Matandika. Abayimbi mugamba. Ise sambi. Mugamba oti omukyala omulungi. Every day tuli kuki? Tuli mukola bulijjo. Tuli kuvijja shuti. Yakayimba kafu karungi nyo kilomita ya kata kilomita kakwata kuchi labso kachiro uzo cha ukolo uliimba mchijawa basically mchikata msi manager la kwega kwa tagana kwa alikuwa alikuna za kubuza manager wa kubuza tumanyikidwa nnyo mu collaborations abalenzi wabasanga balungi lwaki sikola collaborations sometimes abantu abamu batika qualifying okola oluyimba nga naye lugenda kumenyera bwerere terulina impact sirukwongerako bisaanyizo ki omuntu lyali wadde aba nabyo okubanga qualifying nti olina okubanga amanyi okuyimba nambe n'okubanga omanyi okuyimba olina okubanga omanyi okupromotinga music bwotunuulira abaana bano bamanyi okumotinga muziki waabwe balabanga batandika butandisi naye balina impact Maybe I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.